bakandeti baffe abesimbiddewo ku tiketi eya minvuli nolwekyo bakandeti baffe entambula yammwe ekyuke mbegayiridde bakandeti baffe entambula yammwe ekyuke bw'oba osobola nomination fees zisasula olwaleero mu banka zisasula olwaleero mu banka nkwegayiridde nessekwegayirira yonna nolwekyo bambi ankwatizaako waliwo ninte ange Mr. Update ngenda kukwatizaako Amina enamba yeeyo wadde limiti ekola mumbeemu Mr. Update wammwe mumbeemu Mr. Update wammwe entambula mugikyuse bwe kiba kisoboka tosula waka fune walala woosula bajja kujja bakuwambe because bakimanyi okunominatinga kwa nnaku 2 zokka kati bayinza okuwamba ne bakulemesa okunominatinga banange no information nkulu nnyo eno information nkulu bangambye weevu ezzeeko that's very good bangambye weevu ezzeeko olwekyo abagala okukwatizako ku Mr. Update enamba yeeyo naye basabye sente nyingi bangambye weevu ezzeeko ku MTN weevu ezzeeko ku MTN wadi limit ekola nolwekyo ngambye kangende mantu bange mwebenze ntambula nammwe sikola nkola live nga mbakabirira Mr. Update mukimanyi era live buli gyenkola nzijanga nkola yabalala nero Mr. Update leero nzenzize naye ng'omusajja yeyembeera gyataddewo okunominatinga kwa miliyoni 3 gyali mitwalo 22 gyali mitwalo 22 naziza ku miliyoni 3 kanu imagine ghetto oppressed majority ange Mr. Update kankusindikire mitwalo 10 webale nnyo bali ddala ghetto oppressed majority angambye kankoye mitwalo 10 Mr. Update namba ye yawo nji batereddewo Mr. Update wamwe leero nkole payments mu banka manyenti ekyo nakyo kiwedde manyenti ekyo nakyo kiwedde gundi yazzeeko wewe yazzeeko ku MTN wali wampaddeyo 10,000 bambi webale nnyo bali ddala ange Mr. Update bamuta Augustine ange nyinawo 10,000 lwange webale nnyo webale ddala batusaba miliyoni 3 buli muntu agenda okunominatinga buli muntu agenda okunominatinga wa miliyoni 3 tulina bakandidate baffe abali mu up country bange Mr. Update tukoze tutya nawe asobola okuyambako ku bantu baffe aba up country osobola okukwasaganya n'enamba yaffe ku edikota enamba yaffe mugimanyi ya NUP eya mobile money mugimanyi ey'oku edikota yaffe nawe osobola okuyambako Dani Dubai ongambye Mr. Update ngena contributing emitwalo 5 bwe kiba gituuse nga nkwebaza naye eyakampa asindise n'esolo 10 muneto wali kitono nolwekyo nomination yeno Mr. Update nagiwa mu mwanga campaign yo Mr. Update fe tugenda okubeera nga tugitambuza ekyo kitegeeza amaanyi g'abantu mwebale nnyo mwebale namba zezo 2 zibatereddewo 774 so yembeera eriwo Mr. Update nyina lwaleero okusasula mu banka risiti yange mbe nayo kubanga balina olukwero okugamba ebyuma byafudde waliwo science aliwo owokugamba nti ebyuma byafudde naye nga buli candidate alina okusasula miliyoni 3 agenda okuvuganya ku bubaka bwa parliament naye kyembasaba bannange mwebereremu mbegayiridde mwebereremu bakandidate baffe obo kitegedde bakandidate baffe tubegayiridde temuddamu kukola ki temusula waka mbegayiridde bakandidate baffe abesimbyewo bambi temusula ewaka eyo update badde nyina okubeera nga njibawa update eyo nyina okubeera nga njibawa because mujja sula ewaka abatamanya ngamba bakuwambire ewaka bakulemesa okunominatinga nga bakutidde kubanga bwe balemererwa okukugula ati sibajja kuwamba so enteekateeka weeri Paulo isoba ange Mr. Update naye ngenda kuwaayo mungambye maanyi g'abantu Mr. Update tugenda kukola campaign yange mwe mugenda okugikola pozi kambategeeze nti Secretary General waffe Lewis yamaze dda okusayingira Mr. Update papula zawedde okubeera nga zisayiningibwa mayinja media ngengera kuwaayo emitwalo 2 asindika wano nga nkwebaza wezituuka ku simu nga nkwebaza njagala kukola payment wa leero risiti yange Mr. Update embeere wano mu kooti so wali watu waddeyo 15,000 Augustine era zemu nasindika 15,000 ze siringi kakaaga bambi webale nnyo asindika nga nkwebaza leero njagala nkole payment risiti yange mbe nayo nole nga mwebereremu abasobola osasula olwaleero bambi musasule olwaleero mbegayiridde bajja gamba ebyuma bya banka byafudde ono musajja mumanyi mugezigezi Serugaya John webale nnyo akankwasa ngambye send me your mobile yiyo number akankwasa kanjikuwe abasobola okunkwatizaako Mr. Update wamwe nomination eyange ya lwakubiri ngenda kunominatinga lwakubiri naye payments tulina kubeera nga by today or tomorrow ngozikoze nejjukira tomorrow is a public holiday
Tomorrow is a public holiday. Eno campaign mwagamba ya bantu campaign eno mwagamba nti yammwe mugenda gikole ya Mr Update ekyovolaba embeera bwegize ne ngamba kangene mantu bange mwe bange mwe mumbeereddemu Mr Update bannange emotoka muzikyuse ba candidate baffe abali ku ticket ya NUP mumbeja ngambye ngenda kuweereza MTN bangambye eri open MTN eri open MTN kweyo MTN yo eri open abali ku the updates online page anze mobile money tekola mobile money MTN yazzeeko weevu order limit ekola milioni 3 zitulina okubeeranga tusasula ne bakandidate bannaffe bonna abalala balina okubeeranga basasula milioni 3 walwanga enango wa NRM nzikirizibwa sonda munango wa NRM tosindika saagala wa NRM tonsindikira nomination fees saagala saagala za NRM munaye tompa nolwekyo nomination zi mbega ilide kuwana ngambye wama nomination zi tulina okubeeranga twebereramu nakuzo omwezi 12 ne 13 ze nominations 12 ne 13 ye next week nolwekyo olina okubanga osasula by today or tomorrow ne remember tomorrow is a public holiday by today or tomorrow by today ngene wa NRM likatwa wa NRM tompa zinza nokunkuba ebisirani tompa tosindiko wa NRM tetwagala nolwekyo embeera bwetyo bweri olwangambye akwa ezo ziba za bisirani wamatwara nolwekyo yembeera eriwo abakatwegattako nomination fees milioni 3 tulina kubeeranga tulisasula mu banka olwange bakyusiza date is it true bange dates bazikyusiza badde sinaba ataago gafuna badde sinaba gafuna naye Mr Update embeera bwetyo bweri owa NRM bambi totuwa tetwagala walwange Brenda ngengera kuwa Mr Update omutwalo waliwo wano tufege Uganda ne emitwalo 5 toko tumi olwage no kunsindikira ya 5 etesinaba kujja asindika wano gwetwebaza so nsasulenze mu banka manyi nti Mr Update receipt yange njirina nenga date jenzigiddeko jemanyi obulungi date jenzigiddeko jemanyi obulungi ennyo nga Mr Update manyi 12 na 13 pozi electoral commissioning ekyusizaamu nene webe ekyusizaamu payment nze kanjikole leero Mr Update oyo wa NRM akwagalanga muntu NRM sagala NRM tampa baza bisirani waliwo atuwaddeyo meka waliwo ampaddeyo Maria Mutesi webale nnyo Maria Mutesi ampadde emitwalo 14 Maria Mutesi weevu yazzeeko Maria Mutesi ansindikide emitwalo 14 bambi Maria Mutesi webale nnyo Maria Mutesi nsaba Katonda akusasule musera osindise ku weevu emitwalo 14 nongamba Mr Update za nominations Mr Update za nominations Maria Mutesi bambi webale nnyo balire ddala nsaba Allah akusasule musera Maria Mutesi bambi ampaddeyo emitwalo 14 bane ekyo sikyakusaaga wali ampaddeyo gumoro 10 nakisendo ange Mr Update gumoro 10 gugwo webale nnyo webalire ddala nomination fees ya Mr Update nze ndi wammwe nze ndi wammwe nolwekyo nze ndi wammwe Maria Mutesi thank you so much waliwo atuwaddeyo ngina nkunganya waliwo aweerezaayo akasanvu milioni just 3 waliwo ono Aisha Nambiro nga ekituufu nze ndi wa NRM naye mbadde njagala kuwaayo emitwalo 4 zinnemeredde ezo NRM abadde ayagala okumpaayana ziwe gundi ziwe opondo yofona opondo eziwe ofona opondo agulemu engoye ziwe ofona opondo agulemu engoye sagala NRM sagala oboli wa NRM tompa ziwe ofona opondo polose nakayembo ngambye out to use world limit so fund mitwalo nga 15 17 bambi mwebale nnyo mwebalire ddala abankwatizaako owa NRM ziwe ofona opondo agulemu engoye wama bakatwegattako embeera bwete bweri abantu bange Mr Update watusanyula nnyo kasukaali luli kewatambuza ku bannamboze amina nango wa NRM nkuweeza nga 2 NRM ziwe ofona opondo nakisendo salama omutwalo gumulu 10 gutuuse ogwa Mr Update nomination fees nomination fees zituuse webale nnyo bale ddala gumulu 10 munkwatizeeko nze wammwe Mr Update nze wammwe eno ticket gyennyina yammwe maanyi g'abantu banaye weevu zazzeeko
weevu zazzeeko nolwekyo abakatwegatako embeera bwete bweri olwa ngeffe bakadama Mr. Update tukwagala nnyo era twagala owangula obwemupyo tulwanirire bakadama nange mbagala nnyo mobile money weevu ezzeeko waliwo ngambye Mr. Update Pan African ngambye I've sent you 200 tezinaba kubeera nga zituuka 200 muganda wange zosindise message tenajja Pan Africanist Mr. Update nagambye kangende embange kino mwe mwakinsuubiza ne mungamba Mr. Update ffe tugenda okukola campaign yo ffe tugenda okukola campaign yo amina people's campaign bagiyita people's campaign so ffe twakafunawo emitwalo 17 zezakafunikawo abali ku the updates online page mwebale nnyo mwebalire ddala my sister Rebecca Agaba webale nnyo my sister Rebecca Agaba yangambye Mr. Update esuuti yange kojja kolobozo ngambye dira mu bibiri webale nete zinajja dira mu bibiri tezinaba kutuuka bannange abakatwegattako embeera yeeyo mbeera ya Mr. Update muyomba busulwa angambye pin the number I send you something enamba zizo nazipinize dda muyomba busulwa weziryawo muyomba busulwa ange Mr. Update pin the number nange nkuweyo muyomba Samuel busulwa yomu ku munna people pabe tukola nabo live webale nnyo muyomba Samuel busulwa kale enamba kanji kuweyo nagitaddewo dda nendoza obweda temugiraba muyomba Samuel busulwa enamba yiyo ngitaddewo muyomba Samuel busulwa enamba yiyo ngitaddewo eno campaign mwangamba Mr. Update ffe tugenda okugikola Musa Dungu ongambye empe namba yo nze wammwe Mr. Update nze wammwe tenze kale walonge Mr. Update naye nga bakandidate baffe bane mu babuuse bannange mbeegayiridde bakandidate baffe mu babuuse bakandidate baffe mu babuuse beebereremu tebasula ewaka mu nnaku zino ezisigaddeyo bayinza okuwamba tebasula ewaka bakandidate baffe mu babuuse waliwo mwannyinaze kandabe zino ziri mmeka waliwo wano ambeereddemu Mr. Update waliwo wano mwannyinaze ambeereddemu essimu tennaleeta mannya akoze omulimu waliwo Kigundwani manya kanyongero getegereza lita Kigundu banange lita Kigundu manyi sene zasindise lita Kigundu thank you so much lita Kigundu asindise emitwalo 5 eza nomination eri Mr. Update lita Kigundu bambi webale nnyo balire ddala mumanya kyekitegeeza ekyo mungambye mugwe waffe Segirinya kyewakola ku barometer neba ne programu ya barometer mwajagala oyo lwomushana naye yajja atagala ati nagwa mu mbi programu ya barometer mwajagala bambi lita Kigundu webale nnyo balire ddala lita Kigundu muntu omu atuwadde emitwalo 50 kanu imagine bambi lita Kigundu thank you so much weevu yateredde weevu yamaze neterera manyirumbuye yabakuttemu ekira abaweevu ne beetereza lumbuye webale nnyo webalire ddala yabakuttemu abaweevu neterera bambi lita Kigundu thank you so much awo nno kale walwange Mr. Update Gulix yatugambye agenda kuwa Range Rover munange Gulix Range Rover tennatuuka Range Rover tennatuuka asanigule ange Mr. Update kankweye emitwalo 10 amina asanigule tezinnajja waliwo aweereza kwa limit emitwalo 10 webale nnyo balire ddala wadi limit emitwalo 10 gituuse katikati gyakatuuka naye tennaleeta mannya nkwebazeeko Mr. Update leero nze nkirimu leero kyange mwangamba Mr. Update campaign tugenda gitambuza campaign tugenda gitambuza Kenzo Oliki Paulo Uganda ongambye Mr. Update enamba eri mannya ki Segirinya Muhammad munkwatizeeko nze wammwe bannange busukali bwentambuza bwebwo ne bannange nzani Mr. Update aina minvuuli eyakawempe North bannange nebaza mwenna abambeereramu bannayuganda mwenna abambeereramu mwebale ate kati nakyusizaamu ogenda mu shokati olina okubanga ondeeta n'abantu bano wammanga bwe baba NRM olina nakumpita na prime minister yensobola okubeera naye mugundi emu mu talkshemu prime minister wa Uganda Lwakana Lugunda be mulina okumpita nabaabo abantu abampita mu show mwebereremu olwange Mr. Update tekawo MTN Airtel kale kanjiseewo bambi lita Kigundu thank you so much
60 abagala okunkwatizaako nomination fees wa Mr. Update abagala okumpita oyina kumpita na Prime Minister oyina kumpita nani awo omulala abagala okumpita mu talk show mpita ne Prime Minister yensobola okutulamu naye Kaswera Lumumba oyo nyinza obutatuula naye mu show njatambula ngende waliwo abantu abamu nga bwe nabasanga mu show njatambulanga ngende Bukirwa Kereya enamba ye ya Airtel 0704 336402 eya MTN 0774 138650 Kasana David enamba zizo nzipini nzaawo waliwo ampeereza emitwalo 9 emitwalo 9 Mr. Update agenda atambuza mwenda kenda Mr. Update agenda atambuza campaign ya Mr. Update mwangambye fa bagenda okugikola mwe bange mungambye Segirinya watulaze machuwa ate lwakuba moderator wa barometer yandi azamanyi obudde nali nkyabalagazi machuwa muntu nogenda mu show novamu nga toyogedde ku president wa Uganda ddako nogenda mu show president wa Uganda ddako tomugambye bantu kisobola kukkiriza mungambye Mr. Update watuwangudde mwebale nnyo mwebalire ddala nabalaze kye bayita machuwa mwebale kusiima ate sijja kuzikiza Mr. Update gye ngenze nkomo okula ne mindset yange okukyuka I've changed my mindset yange yakyukira ddala Mr. Update nolwekyo bannange enamba zezo abagala okukwatisako ku Mr. Update nomination fees ya Mr. Update sofa twakawezaawo Musa Dungu emitwalo 9 zituuse Musa Dungu atwadde emitwalo 9 thank you so much my brother Musa Dungu emitwalo 9 ngifunye bulungi nnyo ngenze ensevula Mr. Update tuwezezza kyenkana ekinana tuwezezzawo ekinana that's a good start njagala nsasulire ddala Mr. Update njagala nsasulire ddala mu banka risiti yange embeere nayo era nkubiriza bakandidate mwenna bagenda okwesimbirawo ku tiketi ya NUP bannange musasule mangu mu banka obeere ne risiti yo sasula mangu mu banka risiti yo obeere nayo bakandidate baffe aba NUP musasulire ddala mu banka risiti yammwe mubeere nayo mbeegayiridde musasulire ddala mu banka risiti zammwe mubeere nazo Dungu Augustine 15 zituuse webale nnyo webalire ddala Dungu Augustine 15 zituuse webale nnyo webalire ddala bambi abantu baffe bakandidate bonna mubakubirize basasule mu banka aliya because bana abasajja balina olukwe lwe baagala okukola mu ngeri emu oba mu ngeri endala bagambe mashini zafudde nolwekyo musasule mu banka mangu buli candidate waffe wa NUP sente bwebanga oziina zisasule mu banka mangu zisasule mu banka mangu salo nkyali ku live ndi ku live njakubira musasule mu banka mangu buli candidate waffe owa NUP sasula mu banka mangu buli candidate waffe owa NUP nkwegayiridde because waliwo olukwe lw'okwagala okuba ne mesa okunominatinga bagambe nti ebyuma bifudde ebya banka bagambe nti ebyuma bya banka bifudde nolwekyo buli candidate waffe sasula mangu ezesatu risiti obeere nayo ate entambula mugikyuse because waliwo olukwe lw'okuwamba bakandidate baffe nolwekyo n'entambula mugikyuse Bukirwa Kereya thank you so much webale nnyo webalire ddala Bukirwa Kereya nja kukubira Bukirwa Kereya bambi webale nnyo webalire ddala bannange mukozese obwangu bakandidate baffe aba NUP bajja gamba ebyuma byafudde mugende musasule mu banka mbwangu Kayongo Timothy thank you so much thank you so much nolwekyo baagala gamba ebyuma byafudde ate nga tebakwata cash kwere ku commission baduumudde sente zino ne bazizija ku mitwalo 2 ne zifuuka miliyoni 3 can you imagine from mitwalo 2 ku miliyoni 3 banange ekyo kinene nnyo olaba nange Mr. Update nkabiridde mmwe naye omwana waffe wenna kapiripiti omwana waffe wekabongo banange ezo sente nnyingi Electoral Commission namwe mulimba ekyo mwakikoze tukimanyi ti NRM nekwata nomination fees yo nezuwa bakandidate bayo boche bakola kati jukira bategedde NUP erina bakandidate abagenda okuwangula ne nomination fees zigenda kubatawanya ne bazisa ku miliyoni 3 ekyo bakikoze bakigenderedde okuzisa ku miliyoni 3 from mitwalo 2
nolwekyo ekyo mukigenderere abali ku the updates online page mukimanye sente baziduumudde sente bazongezza naye ng'ekigendererwa kyakwagala bakandidati baffe aba NUP baleme kunominatinga kubanga toyinza kuddira esente n'ozijja ku mitwalo 2 ne zifuuka miliyoni 3 banange ekyo tekiriiyo eyo percentage mwe mwali mugirabyeyo from mitwalo 2 ku miliyoni 3 eyo percentage tebangayo bannaye mbabuulira mazima abali ku the updates online page nolwekyo tulina abantu bano okubeera nga tubagambako kyezo sente nyingi eza nomination fees sente nyingi nnyo nawe oba ogenze mu percentage eyo baba percentage ki ogenda kuddeera eyo percentage teriiyo mbabuulira mazima abali ku the updates online page nolwekyo Mr. Update wamwe mumukwatize bane musasule mu budde mu abazirina musasule mu budde mu abazirina kati numwa tuna bakandidati bafa abali e Kabongo abali e Nakapiripiti abali Wembale oba bambi bagenda kukola batya awo kati we wali bato kubanga kibiina kyaffe kipya era mwe mwino tukwatizaako mu abali ebweru enamba zaffe eza NUP muzimanyi eziri manya aga Daniel Oliot musobola okubeera nga enamba ezo mukola ki soko temuleko kyembasaba kyetuyinza okubeera nga tukola Mr. Update embeera bwetyo bweri abasobola okubeera nga mutukwatizaako so abasobola otukwatizaako muba mutuyambye nnyo naye nga omusajja bwatyo bwe yakoze terako katalaka munansonyiwa omusajja bwatyo bwe yatukoze waliwo nge Uganda budde buzibye mu parking wengenze we wabadde wakutte ekizikiza omusajja bwatyo bwe yatukoze musajja bwatyo bwe yatukoze nolwekyo n'abasobola okukwatisaako aba headquarter yaffe bambi mubakwatizeeko balabe nga bafuna nomination fees gwalina kyalina tulina namba yaffe ey'oku headquarter mugimanyi eri mannya ga Daniel Oliot musobola okusindikako akasente tulabe nga tusobola okunoonya nomination fees ow'abantu baffe edi mutwe agambye nange neebuuza mazima ddala miliyoni 3 forward ate nomunaye edi mutwe zibadde mitwalo 2 bazongeza bongeza nga tebaagala bakandidati baffe aba NUP banominatinge ezo sente nyingi nnyo ebukirwa Kereya thank you so much olaba nange Mr. Update nange ndi mukuba mavi bankwatizeeko nezo miliyoni 3 lwaki ozisaba banno ezali emitwalo 2 akagenderere bakandidati baffe mbo baleme kunominatinga kyebabadde bagenderera mu kuduumuula nomination fees nga tebaagala bakandidati baffe ba nominatinge enamba za office edi mutwe mpandikira ku namba za office awo edi mutwe kanziwandiike nzibatagingireko nolwekyo abasobola otukwatizaako bambi mutuyambe ku namba zaffe za office ez'ogwedikota eziri manya aga Daniel Oliot sindikawo ka nomination fees kaba kajja kutuyamba nnyo naye nga Museveni ebyo byali mukola tayagala bana baffe banominatinge ekyo kigenderere ekyokwongeza nomination fees tayagala baana baffe banominatinge mubiru enule Mr. Update kankusindikira emitwalo 10 bambi mubiru enule thank you so much mubiru enule thank you so much Hassan Katumba webale nnyo webalire ddala Hassan Katumba miliyoni 3 forward banange ezo sente nyingi nnyo namwe abali ku commission mwebereremu ezo sente nyingi nnyo so enamba zaffe za office muzimanyi walange Mr. Update katumalirize gwe otuwe namba za office era ngenda kukolayo live ekiro baganda baffe abakola zi live muganange penge baganda baffe abakola mwena live mbegayiridde ekiro ffenna tukole live nga tunoonyayo akasente ku namba zaffe ziri za office bakasindike basobole okufunira abaana baffe nomination fees abali ewala mu bitundu ebyewala waliwo abali Embale abali Arua abaliwa abaana bambi nabo tebalina nange Mr. Update bwe mundi muwano n'abo abaana tujja babeera mu so ekiro ngenda kuba nkola live nga mbateddeko enamba za office mwe abaagala contributinga ku headquarter yaffe Kamwokya mu kulaba nga tunoonya nomination fees ez'abaana baffe abali ewala so ekiro ngenda kuba nkola live enamba ya office nja kuba walage mbu 3M is very little. Very little nga zali mitwalo 2 ne bazongeza ku miliyoni 3. Gwe kwa mwaka fananyi from mitwalo 2 to 3M that's a lot of money banange ezo sente nyingi sente ezo nyingi ne wankubadde na ezo sente nyingi nnyo from mitwalo 2 ku miliyoni 3 nomination fees that's a lot of money I'm telling you that's a lot of money ate mukimanye kyennaku tulina bbiri zokka eza nominations